بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبذ الله سبحانه وتعالى أشهد كبير الدنيا شنجري شولم شابي وكبير نانغو مانيتي شولينا شابي bangi bategeera ekyebbeeyi kino kye balina eky'obulamu nga kimaze okubavaako, nga bamaze okugenda mu nnyumba yaabwe gye bagenda okuwangaaliramu ekiseera obaoliawo ekisinga n'ekiseera kye bamaze nakyo mu bulamu buno obw'edduniya. Oluvannyuma ne bejjusa nti kale singa twakoleramu eby'ebbeeyi mu bulamu obwo naye nga tebakyasobola, kale ekyabbeeyi okuba nga weebaza oyo abukuwadde n'otakoma ku ekyo ate n'obeera ng'obukoleramu ebyo eby'ebbeeyi ebigenda okubeera nga bikuyamba era ebigenda okufuula ennyumba yo gy'ogenda okumalamu ekiseera ky'otamanyi, nebibeera nga by'okoze ebyo bigifuula ey'ebbeeyi gy'oli. Mukwano gwange ow'ekitiibwa, yitiriza okubeera nga osaba Allahu subhanahu wa taala abeere nga akwanguyiza obulamu ate nga akwanguyiza ne kaburi ate nga bw'obikolerera. Ate era oluvannyuma twongere okubeera nga tusaba Allah asebingana emirembe eri nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oyo ateetaaga kumusabira wabula nga gwamusabidde yegwakifunamu. Allahu subhanahu wataala yagamba nti oyo yenna asaalira omubaka Muhammad okusaasira n'emirembe bibeere gy'ali, ne boogera ku linnya lye n'oddamu nti okusaasira n'emirembe bibeere gy'ali oba sallallahu alaihi wasallam oba ensaalira endala zonna ezatongozebwa ku nsonga eyo, mwana wattu, gw'omusaalira omulundi gumu ye Allahu subhanahu wataala akuteekako ensaasira 10 mu mulundi ogumu gw'omusaalidde. Akitegeeza nti bw'oba omusaalidde emirundi 10 Allah akuteekako okusaasira kwe kwa mirundi 10. Bwe kityo bwe kiri, tubeere abo abatakoma kubala dduniya yokka wabula nga tubala n'enkomerero bwegenda okuba nga etutambulira biidhini tabaraka wataala. Kale mukwano gwange, nkwaniriza mu musomo gwaffe zibuka amaaso. Nkakasa akaseera kabadde kagenderedde nga tetukyawuliziŋŋanya, nga tubagumiikirizaako abo abaatandika oluvannyuma, mubeere nga muwuliriza emisomo gyonna okutuusiza ddala ku chapita ey'okutaano gye twafundikidde. Tugenda okutandika chapita ey'omukaaga gye tutandise olwaleero nga weeteeseteese bulungi. Eno nno ye episode esookedde ddala mu chapita ey'omukaaga ku mutwe ogugamba nti Nabbi Ibrahim. Bangi bamumanyi nga jjajja w'abakkiriza. Waliwo ensonga nnyingi lwaki ayitibwa jjajja w'abakkiriza era zonna tugenda kuziraba. Ibrahim bingi ebyayita mu bulamu bwe byonna tugenda kubiraba. Bingi Ibrahim bye yakola ebyewuunyisa, nga byewuunyisa abo abaatusookawo ate nga byewuunyisa naffe abaliwo kati. Byonna mukwano gwange ow'ekitiibwa tugenda kubeera nga tubiraba biidhini tabaraka wataala. Ekitiibwa omulungi, nkwebaza okubeera nga weewaddeyo okutambula naffe n'olwaleero nga bulijjo bwetuze tutambula. Mu musomo gwaffe guno zibuka amaaso, bingi bye tulabiddemu ate era bingi bye tukyalaba, naye nga ku byonna okubiwuliriza n'okubitegeera olina kubeera mugumiikiriza, kye kisumuluzo ekisooka
kubanga ebimu biyinza okugaana okujja mu kutegeera kwo naye nga ate byebyo ebituufu. Era bw'oba olabye kyonna ekikukaluubiridde mu kutegeera, osobola okuba nga weebuuzako ne ku bamanyi b'omanyi abakuli okumpi n'oyongera okuba ng'ogaziwa n'okuzibuka amaaso Ibn Tabaraka wa Taala. Ensonga zino ekyokubiri zeetaagiramu ddala okubeera ng'ofumiitiriza naddala ggwe atali wanzikiriza ya Busiraamu, kubanga ebisinga obungi oyo alina enzikiriza y'Obusiraamu ng'atuula wansi n'asoma byonna tebibeera bipya nnyo mu matu ge. Wabula ggwe atatuula wansi n'osoma bibeera bipya nnyo. Naawe atali Musiraamu ofaanaganira ddala ono atatuula wansi n'asoma ddiini ye. Kale oweekitiibwa omulungi, bino byonna oteekeddwa okubeera omugumiikiriza ku nsonga zonna biidhini tabaraka wa taala. Nabbi Ibrahim, gwe tutandise olwaleero mu chapter eno ey'omukaaga, episode ekulemberedde ddala yeeno. Nabbi Ibrahim taata we bamuyitanga Tariq. Tariq yayina olunyiriri lwa taata be abaamuzaala oba bajjajjaabe, be tugenda okulaba oluvannyuma tubbulukireyo ate ku Nabbi Ibrahim. Okuddirayo ddala ddala emabega nga tutandikidde ku Nabbi Nuhu, twamuwulirako era ne tumanya ku ebyo n'ebyali bimukwatako oba ebyali bimufaako. Era bwe boogera ku linnya Nabbi Nuhu, abasinga obungi ekijja mu bwongo bwabwe gabeera mataba agaagaazikiriza aba Allah ge yaleeta ne gazikiriza abo bonna abaali abajeemu ku mulembe gwe. Nabbi Nuhu yazaala abaana baali bana, bwe mba seerabidde kwaba abaana be kwaliko omwana omu eyawaba n'abeera nga ye yagenda n'amataba kubanga yajeema. Wabula ku baana be aba baasigalawo kwaliko omwana gwe bayitanga Sam. Sam naye yazaala omwana omutabani gwe bayitanga Arufishad. Arufishad naye n'azaala omwana gwe bayitanga Swalehe. Swalehe twamulabye era ge twakubye amabega Allah gwe yasindika eri abantu ba Thamudu. Nabbi Swalehe ye yazaala omwana gwe bayitanga Ahir. Ahir n'azaala omwana gwe bayitanga Farag. Ate Farag n'azaala omwana gwe bayitanga Ragu. Ragu kwe kuzaala omwana gwe bayitanga Sarug. Sarug n'azaala omwana gwe bayitanga Nahur. Nahur kwe kuzaala omwana gwe bayitanga Tariq. Tariq n'azaala Nabbi Ibrahim. Kakati wano olunyiriri lwa Nabbi Ibrahim tulabamu Nuhu, ne tujja ne tulabamu Swalehe n'abalala nga bwe bajja batambulawo. Kitegeeza nti Nabbi Nuhu ye taata waani? Ye jjajja wa Nabbi Ibrahim. Era bw'oddayo n'owuliriza ku misomo gya Nabbi Nuhu, ojja kulaba ate olunyiriri lwa Nabbi Nuhu gye yava okutuukira ddala ku taata we Adam alayhi ssalaam. Kale bwe tutyo bwe tugenda okubeera nga tutambula okufuna enganda zino, oddamu noonoonya episode 1. Buli episode 1 ojja kufuna enganda eza bannabbi bano nga enyiriri zaabwe bwe zitambula biidhini tabaraka wa taala. Batuvuddeyo eyo tumaze okukakasa era ne tutegeera nti Nabbi Ibrahim alayhi ssalaam taata we baali bamuyita Tariq. Era nga ku bajjajjaabe mwalimu Nabbi Swalehe nga mulimu ne Nabbi Nuhu. Beebo abamu ku betumanyi ku bajjajjaabe oba bannabbi biidhini tabaraka wa taala. Kigambibwa nti Tariq yalina emyaka 75 taata wa Nabbi Ibrahim yalina emyaka 75 egy'obukulu. Bw'atyo Allah n'abeera nga yamuwa omwana Ibrahim. Wabula mu baana ono mwami Tariq bye yalina mwalimu omwana gwe bayitanga Nuhur na mulimu n'omwana omulala gwe bayitanga Harani. Abo bonna baali baana balenzi. Njagala mugenderere nnyo abawandiisi tebatera nnyo okuleeta baana bawala. Era ndowooza olaba enyiriri zonna ze tuzze tulaba tubadde tetulabamu nnyo baana bawala
ng'ekigendererwa sigamba nti baali tebalina baana bawala, wabula tunoonya na kulondoola musaayi guno engeri gye gwatambulamu, kubanga omusaayi gutambulira ku baana balenzi. Kakati taata ono yalina emyaka 75, taata Tariq emyaka gino 75, Allah nabeera nga yamugemulira ekirabo eky'omwana ono Ibrahim. Naye nga tulabye ne baganda be abalala omwali Nuhur nga mulimu ne Harani. Haran yalina omwana gwe yatuuma Luutu, era omwana ono Luutu oba Haran, omwana Haran ku baana be yazaala yatuumamu omwana gwe bali bayita Luutu. Tujja kulaba lwaki, era lwaki erinnyo lisembedde wano. Era kigambibwa nti Nabbi Ibrahim okusasira n'emirembe bibeere gyali, yali wamu makati ku baana bano abasatu. Yali owomu makati, Nuhuru yasooka, Ibrahim naddako, ne kuyoka kuddako Harani. Era tekyakoma ku ekyo, Nabbi Ibrahim nga tumaze okutegeera nti ye yali omu makati, omwana Haran yafa, Allah yamujjulula nga ne kitaawe akyali mulamu. Era omwana ono yafiira ku butaka kwennyini we yazaalibwa. Amakulu yali akuze ng'azaddeyo n'omwana gwe tulabye wali waggulu gwe bayita Luutu, omwana ono Harani. Naye bw'atyo Allah n'amujjulula nga ne kitaawe yali akyaliwo, era yamujjululira ku butaka wennyini we baawangaalira, we baazaalirwa bonna. Era ekitundu ekyo baakiyitanga ekya Babiloniya. Mujjukira bulungi bwe tulowooza ku kitundu kino, oba bwe twogera ku kitundu kino, Babiloniya kyatandikirawo ddala ddala oluvannyuma olw'olunyiriri olwajja lutambula okuva ku mwana eyali omusika wa taata waffe Adamu alayhi salaamu, gwe baayitanga Sha'is. Sha'is yazaala abaana be bye yazaala, naye kwaba abaana bonna bye yazaala, oyo eyali taata wa Nabbi Idris bwe basirabidde, ye y'omu ku baazimba ekibuga kino ekya Babiloniya. Kakati eyo n'ensonga nsaba tubeere nga tukomyawo ebirowoozo byaffe kakati wano, wengenda okusabira okubanga oconcentratinga nnyo ku musomo guno, kubanga kati gutandise okugaziwa, tutandise okuddamu ko emabega nga bwe tusika ekifaananyi ekya bino ebiriwo kati. Babiloniya kye kibuga omwazaalibwa abaana bano abasatu, era omwana wa Haran mwe yafiira era ne bamuziika, era mwe yali azaalidde n'omwana we omulala gwe baayitanga Luutu. Oba awo ntegerekese bulungi simanyi, kuba sandyagadde kuvaawo nga sitegerekese bulungi biidhini tabaraka wa taala. Mu kaseera ke kamu abantu mu kadde kano baali basinza, era nga basinza amasanamu, amasanamu ago ge baakolanga mu mbaawo n'ago ge baakolanga mu mayinja. Abalala baasinzanga planets, oba mu Luganda planets baziyita kinvudde muto subhanallah, naye nga planet seŋŋendo, seŋŋendo w'ensi. Bo baasinzanga planet nga bwowulira nti waliyo Jupiter, waliyo n'endala zonna nga bwe zijja zitambula. Abalala mu kaseera ako mwalimu abasinza emunyeenye, ne mulimu abasinza enjuba, nga mulimu abasinza omwezi. Ate era abalala baasinzanga bakabaka baabwe n'abakulembeze baabwe ab'ennono. Oba okitegerekese bulungi. Kati okusinza mu kaseera kano abantu baali basinza ebintu bingi. Tugambye mwalimu abaasinzanga amasanamu g'embaawo, mulimu abaasinzanga amasanamu g'amayinja ge bakaavinze okuva mayinja, mulimu abaasinzanga planets oba zisiŋŋendo z'ensi, ne mubeeramu abo abaasinzanga emunyeenye kw'otadde enjuba, waliwo abasinza omwezi, nga waliwo abasinza ne bakabaka baabwe wamu n'abo abafuzi ab'ennono. Mu kaseera kano bwe bulamu obwo Nabbi Ibrahim alayhi salaam bwe yazaalibwamu, era agenda okujja ku nsi ng'ebyo bye biriwo
abantu bwe batyo bye bibasinza. Mu buto bwe obwo bwe yaliko, yatandika okukula. Naye tekikoma kuba nti nno yazaalibwa ku kyalo oba ku kibuga, mu kibuga omuli abantu abasinza ensinza efaanana bw'etyo kyokka. Wabula nti challenge endala gye yafuna ate head owa famire mwe yali awangaalira, ate baali tebasinza businza masanamu, wabula ate bo baali bagabajja n'okugabajja nga taata yennyini omulimo gwa kubajja masanamu. Katusoke tuddeyo kati ninnyo oba okwongera okutangaaza ku kino. Taata owa nabbi Ibrahim, nga bwe tugenda okukiraba wammanga awo, abamu balina bye bamwogerako era nga kigambibwa nti mu maka gano ge yalimu nabbi Ibrahim, ono eyalimu nga head yali si ye taata. Kale katongerezeko, tugenda kuba tukiraba wammanga awo nga bwe kigenda okuba. Abantu bano head wa famire eno nabbi Ibrahim mwe yakulira ng'amaze okukula, alabye atandise okutegeera, alaba ewaka waliwo amasanamu ge basinza, ate nga at the same time waliwo n'ebbagiro taata gy'agabajjira, era nga ge gwali omulimu gwa taata omukulu bwe yali akola, kubanga yagabajjanga okugasinza wamu n'okugafunamu ssente nga bizinensi. Nabbi Ibrahim bw'alengera bino byonna ng'atandise okukulaakulamu, yagenda okulengera abakola amasanamu nga bagakola n'emikono gyabwe, era nga taata gamumalira ddala akaseera ng'ali okwo akola, n'alirekawo enkya n'akomawo n'alitandikirako we yakomye, bw'atyo ng'alibajja okutuusiza ddala we yagamaliranga ddala n'alyoka agatunda. Kigambibwa nti nabbi Ibrahim taata we yafa owa ddala oli Tariq, era n'akuzibwa anko we. Olw'okuba nti nno yakula nga gw'alaba ng'omusajja ewaka, nabbi Ibrahim yamuyitanga taata. Era abamu bagamba nti ate taata we ebiseera ebirala oluvannyuma kyamala yennyini yeyali yeyamukuza. Naye bw'ogendako mu Quran, Allahu subhanahu wa ta'ala bwe yayogera ku nsonga zino eza nabbi Ibrahim, ejagenda mu suula eya mukaaga mu Quran, kutandikirako aya y'ensanvu mu ttaano, ojja kulaba amannya Allah ge yayita taata wa nabbi Ibrahim, ng'era erinnya baali bamuyita Azar. Kati wano wetukitegeerera nti nabbi Ibrahim yakula ne anko we, teyali taata we kuba taata we yamala n'afa, kati n'abeera nga yakula ne anko we. Njagadde okikuleetera nti waliwo ojja kuwulira ku information emu egamba nti yali taata we yennyini, naye nga teyali taata we wabula yali ono anko we. Anko we baali bamuyita Azar nabbi Ibrahim yakula nga gw'alaba era nga gw'amanyi nti ye kitaawe, baabeeranga bonna. Kati nabbi Ibrahim agenda okulengera embeera gye eri ewaka nga butuufu tetegeerekeka, akuze atandise okulya nga omanyi omwana akula gy'ategeera ebimu mpola. Nabbi Ibrahim yagenda okulaba nga mubutuufu mu buto bwe bwe yayina ng'alaba bino biyinza okuba nga si bye eby'amakulu, era ye n'atandikirawo okuba nga abiwakanya eby'amasanamu g'alaba, ate taata ali wali agabajja, ate oluvamu ekyo ng'agafukaamirira, ng'ate n'abantu bala bajja bagagula bagatwala ewaabwe kwegamba nga tabitegeera. Naye ye yabiraba nti kirabika gwali muzannyo. Naye buli bwe yatambulangako oluusi ku kyalo, ku kibuga ekyo, mu kitundu ekyo, n'alengera abantu ab'enjawulo nga babisinza, teyakomanga ku ekyo, ne taata yamutwalangako mu tempo nga bwe tugenda okubira oba mu ssinzizo. Mu bufunze nabbi Ibrahim yawakanya ebintu bino. Obuto bwa nabbi Ibrahim mu buto bwe yafuna okutegeezebwa mu mutima gwe,
era n'okulabuka n'ategeera nti bino si bye biteekeddwa okubeera nga bisinzibwa. Allah yateeka ekitangaala mu mutima gwe ne mu birowoozo bye, n'amuwa okumanya okuviira ddala mu buto bwe. Mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti mazima ddala twawa Nabbi Ibrahim amagezi n'obumalirivu, era ne tumukuumira mu kkubo eggolokofu, era ne tumukuuma obutasukka nsalo, ne tumuwa obukkiriza n'okumanya Allah mu bwomu bwe. Essuula eyo ojja genda mu ssuula gye bayita Ambiya, ssuula ya 21 mu Qur'an, aya ya 51. Ojja kwongera okufuna obubaka obusinga ku bigambo ebyo biidhin tabaraka wa ta'ala. Kale mu kaseera ako mu buto bwe, Nabbi Ibrahim yakakasa era ategeera nti bino ebintu taata we bye yali akola mu butuufu baali tebirina mulimu gwa makulu eri bulamu bw'abantu. Yatunuulira amasanamu gano. Olunaku lumu Nabbi Ibrahim yasembera ewali kitaawe n'amusanga, yali alina ekisanamu kyali mu kubajja. N'amubuuza nti, taata, kiki ekyo ky'okola? Taata n'amuddamu n'amugamba nti, nkola sitatyu oba esanamu oba ekifaananyi eky'abakatonda baffe. Ibrahim neyewuunya n'afunamu ebirowoozo ebyali bimujjira mu buto bwe obwo bwe yalina. Yalina emyaka 7 mu kaseera ako, era nyina n'agaanirawo ekirowoozo kya kitaawe. N'agamba ekintu kyawumba, yate kifaananyi kya Katonda. Mu myaka gye egy'omusanvu gy'alina yatandika okwebuuzaamu byawumba ate ekifaananyi kya Katonda ng'ate ali mu kibajja na mikono gye. Mu kubeera omwana omuto nga Nabbi Ibrahim, mu masanamu ago ye teyagatwalanga kikulu, era ebyo taata ebyo byamugambye nti bakatonda baabwe ye teyakitwalanga kikulu. Lumu yatuula ku ssanamu eryali lisinga obunene taata lye yayambaza okubajja, n'alituula ku mugongo nga bw'ona atuula ku ŋŋamiya oba ku mbalaasi. Taata olwamulengera nga liriko ali kuli avuga ng'omwana omuto bw'atuula ku munne, n'atandika okuvuga brrr nga bw'ovuga piki. Bw'atyo ne Nabbi Ibrahim bwe yali ku ssanamu, era ng'ali kuli alinyeenya okufaako obufi kubanga yali anyumirwa omuzannyo. Bw'atyo taata olwamulengera n'obusungu obungi n'amugamba, liveeko mangu, vaawo mangu, kiveeko. N'amugamba era kyoddangamu okukizanyirako. Nabbi Ibrahim nga bw'omanyi obwana obuto emyaka egyo bubuuzabuuza nnyo ebibuuzobuuzo. Kali kumubuuza taata, naye ate kino lina essanamu oba sitatyu eno yo yaki? Ye nga ndaba yanjawulo ku zinna waayo, eyina amatu manene okusinga agaffe, gwe togiraba? Taata n'amuddamu nti, eyo bagiyita maduku, era oyo ye katonda w'abakatonda bano bonna.
komutamani era namugamba nti amatu gano amanene galaga okumanya n'obusukkulumu bw'amasanamu gano amalala. Taata bwati wagamba omutabani. Kino nno kyafuuya ddala Ibrahimu eyeewuunya ate oluvannyuma n'aseka. Kugambye mu kaseera ke yalina emyaka 7. Ibrahimu teyakoma ku ekyo. Mu kifo ky'okubeera nti ayongedde okutegeera ebintu bino, yayongera okubikyawa. Emyaka gyayita, Nabbi Ibrahimu yakula. Okuva mu buto bwe, omutima gwe gwali gujjudde obukyayi ku masanamu gano. Byali tasobola yadde kutegeera bulalu obutegeevu bw'abantu bano okuggyako okuba nti baali balalu. Okola otya ekisanamu oba ekiwumbe ate n'omaa n'okifukaamirira? Bwatyo Nabbi Ibrahimu n'akitegeera n'amanya nti kakati amasanamu gano gandiba nga bantu balina kye baganoonyamu ekirala. Wabula ate okwewuunya neyeyongera okwewuunyiza ddala ng'alaba gotegalya yadde okunywa. Tegasoba yadde kwekyusa, yadde okudda ku sayidi eno, yadde okudda ku sayidi eri. Niwe liba ligwiridde linna waalyo terisobola kulisitulawo, yadde ojja okusitukawo. Kati neyeebuuzamu lwaki abantu bakkiriza batya ebintu bino ebitasobola yadde kutuusa wadde byo bennyini okwetaasa yadde okutuusa obulabe ku kintu ekirala oba ku muntu omulala? Ibrahimu abantu be baalina essinzizo ddene. Abantu b'omulembe gwe tugamba nti abantu ba Ibrahimu tuba tutegeeza abantu b'okumulembe gwe. Abantu b'okumulembe gwe baalina essinzizo lyali ddene ddene ddala era nga lijjudde buli kika kya sanamu. Mwago omwali aga ge bakoze mu mayinja, omwali ago ge bakoze mu mbaawo, era buli ye yakolanga yatwalanga mu ssinzizo oba mu ttempe eyo. Ne bano abaali batasobola gakola bwe baagagulanga nga bagaguze ku abo abagaweesa oba abagakola abagabajjiza, ng'era baaleetanga mu ttempo yaabwe amakulu ng'alinga asaddaase. Era tekyakoma ku ekyo, abalala baagatwalangako n'ewaabwe bakatonda baabwe abo babeere nga babasabirako n'ewaka waabwe. Wabula kigambibwa nti amasanamu gano agaali mu ttempe eno gaali gali kumukumu, era nga enjawulo eriwo oba distance eriwo okuva ku sanamu okudda ku ddala yalinga inchi. Bw'ojogera inchi oyinza okukitegeera. Amakulu gonna gaali kumukumu nga galiraaniganye. Mu makkati mu tempo mu masanamu gano gonna mwalimu eryali eddene ennyo, era ng'ery'essanamu kigambibwa lye lyali likatonda lya buno obulala obutini, era nga lyo lyali lya njawulo nnyo, ng'era lirina ebyalyo ebirifaanagana bya njawulo. Amakulu nga buli kye lirina kyo kya njawulo n'okutuukira ddala ku ngeri gye baaga dikoleetingangamu, nga dikoleeshoni eyaalyo yo ya njawulo okugana amalala amatono, era nga lirina ne sheepu eyaayo eyaalyo ya njawulo ku buno obulala obutono. Lyali ddene nga lye liri mu makkati gano gonna amalala galyetoolodde. Ibrahimu yateranga okugenda mu ttempe eno ne kitaawe ng'akyali mwana muto. Mujjukire kati wano akaseera kaali kayitidde ddala era ng'akuze
naye luli ng'akyali mwana muto yatandika okugenda mu tempo ne taata we. Wabula mu buto obwo yagalabanga era n'agakyawa n'agatamira ddala n'agatamibwa ddala. Agagaali gakoleddwa mu mbaawo omwali n'ago agaali gakoleddwa okuva mayinja. Ekyewuunyisanga Nabbi Ibrahim ekyamwewuunyisanga be baali abantu be bwe baayingira ttempo eno, buli bwe baagiyingiranga baavunnamanga wansi ne batandikanga okukaaba, ne batandikanga okugalaajanira amasanamu ago ge beekoledde, ge beekuŋŋaanyiriza, ge badikoleetinze mu ngeri yonna gye galimu, ne batandika okugalaajaniranga, ne bakaaba, ne beevulunga mu ttaka nga balaajana, nga bwe bagakoowoola amannya ge bali baagatuuma gabeere nga gabayamba mu bizibu bye baali balina. Buli omu ebizibu bye byayina yabyanjula ngeri gye gali. Era ekyewuunyisanga Nabbi Ibrahim kwe kuba nti abantu baalaajaniranga amasanamu gano naye ng'ate bennyini bye baageetondera. Ne yeebuuza kutegeera nabaki abantu bano kwe bategeera ekintu kye weekoledde ate n'okikuba ennaku yo ng'okimanyi nti kisobola yadde kwetaasa, olwo kinaakuwa kitya by'oyagala? Awo nno mukwano gwange omulungi, tetugenda kubeera nga tusukkawo olw'obufunda bw'akadde we tugenda okubeera nga tutandikira enkya insha Allahu taala. Tukomye nga tulabye ku Nabbi Ibrahim nga tunuulidde abantu be oba mu kaseera kali ng'akyali mu myaka giri omusanvu, kubanga wano emyaka gyali giyiseyise nga bwe tulabye. Wabula okuddizaayo katono nnyo, mu myaka giri egy'obuto we yalabanga abantu nga bagenda eri ewali amasanamu ne batandika okubeera nga bagavunnamira n'okugakaabira ebizibu byabwe n'okwevulunga wansi ng'obaolyawo bagamba nti gena abawa bye baagala. We tugenda okubeera nga tutandikira, wabula nga tetunnaba kusimbukawo, njagala mujjukire kino nti Allahu subhanahu wataala yasuubiza abaana Adamu bonna nti buli muntu yenna ajja mulekerayo mu mbeera gy'anaabalowooza nti gyamusinzirizaamu entuufu, naye ng'ate embeera entuufu weeri era omuntu oyo erimutuukako era erimugambibwako n'agitegeera entuufu ey'okusinza Allah, era ng'embeera eyo eri emu yokka. Kaakati abo bonna abalibeera bawabye oba ogenze mu lubaale oba ofukamiridde kibumbe oba ggwe ekibumbe ekikyo otambula nakyo mu bulago oba ggwe ebizibu bye byonna obizza eri muntu munno, ye Allah agenda kukulekera mu mbeera eyo akutwalirize, kubanga ye Allah y'oyo mu mannya ge gwe bayita Arrahman Arrahim, omusaasiza asaasira okusaasira okubuna, ng'asaasiramu ebyo ebitamukkiriza n'ebyo ebimukkiriza, ate era ye musaasiza agenda okusaasira abo bokka abamukkiriza ku yawmul kiyama oba ku lunaku olw'enkomerero. Kakati ku nsi kuno akuleka n'akuwa eky'okwesalirawo. Bw'oba ogambiddwako n'ogaana okukkiriza, ye takuyinaako obuzibu. Allahu subhanahu wataala ajja kugabirira bw'oba oyagala bugagga nga bwakuwandiikibwako ku myezi bwakuwandiikibwako ku ebyo by'ogenda okusanga mu bulamu, Allah bukuwe. Ne bw'onaaba obbye, ne bw'onaaba okoze ki, ye Allah kuwa obugagga kuba bwakuwandiikibwako, oba obugye mu nnyanja oba ogenzewa. Naye embeera weegenda okubeerera enzibu ng'omaze okuggibwamu omwoyo, awo ogenda okutegeera nti ate kye mbaddeko kibadde kyennyume, kubanga wafukamiranga n'osaba ekibumbe oba n'osaba ekyo kyonna ky'olina era n'ofuna by'obadde oyagala n'olowooza nti ekyo kyennyini kye kikuwadde, naye nga teye Katonda yakuteerawo bwangu kubanga yali riziki yo. Kati bwe n'obulira ddala bw'otyo
okutuusiza ddala enkomerero y'obulamu bwe weekusanze. Awo nno mukwano gwange we wali akaseera akazibu eri ffenna, nze naawe, ke tusaanye okubeera nga twongera okutunulamu wamu n'okwekuba mu bifuba byaffe. Ekyewuunyisa bangi mu ffe mu nzikiriza eziriwo kati, mu butuufu ddala bo basinza ebiwumbe, bafukamira ne babisinza nga vuiki ebiwumbe bye babyetondera. Mujjukire emirembe gyonna gye tukubye amabega gye tuzze tusomako, gyonna Allahu subhanahu wataala yagisaanyangawo kumugattako bugasi, ne basaba ekintu ekirala ne balekawo yeyabatonda, nabeera ng'agisaanyaawo naye ng'obubaka bwabajjiranga ne babuwulira ne bagana okuteeka mu nkola. Naye omulembe guno engeri gye guli ogw'enkomerero, Allah yagusaako ekyenjawulo nti buli zambi lyonna eryaliwo ku mirembe giri egy'emabega ligenda kudda ku mulembe guno, gonna geegattire wamu. Naye Allah n'asuubiza n'agamba tagenda kutusaanyaawo okutuusiza ddala enkomerero w'enaatuuka, wabula agenda kuba ayongera ku myumyuula gye mukoma okwonoona ng'amyumyuula embeera gy'abateekamu oba gy'aba wakati baraka ziwedde mu nsi, emikisa tegikyali mu nsi. Era oli amala kukola nnyo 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 n'amenyeka okufuna ky'ayagala, naye ng'ate nakyo ogenda okugira bw'oti ng'owulira nti ate yagendako ne mu nnyanja okufuna obwo obugagga bw'alina. Lwaki? Nti amazambi gonna gatukuŋŋaaniddeko naye tugaanye okugavaako, ng'ate tuzze tutegeera n'okuwulira nti abaatukulembera baakola amazambi ago Allah n'abasaanyaawo. Katunuulira okugatta ku Allah okusinza ebintu, okusinza ebiwumbe, ng'olwaliro bangi babisinza ne babissa ne ku masinzizo gaabwe, naye nga bagamba nti ffe wano we tusabira Katonda mwayisiza essaala mwono n'abeera ng'atuwa, naye ng'omuntu oyo yafa era nga tasobola kuwulira yadde okukuyamba. Obantegereka bulungi mukwano gwange? Tekikoma ku ekyo, waliwo abalala abalina enjogera egamba nti Katonda yasindika omwana we ku nsi kuno, omwana we n'abafiiririra. We bali aboogera bwe batyo, naye omwana we mu kubafiiririra nti kati ng'omala okukkiriza nti oyingidde mu kibinja kyabwe, oluba naawe oli omu ku abo bye yafiiririra. Awo kisimanyi nti oba naawe oddamu n'oyonoona oba n'okola byonna byoyagala kubanga oyina eyakufiiririra, sikimanyi. Naye nga bambi musajja wattu gy'ali eyo, ekisooka tafangako, ku bannabbi ba Allah bonna ye yekka ye yasigalawo atafanga, naye nga akaseera kagenda kutuuka afe, kagenda kutuuka ddi mu bufunze, kubanga tugenda kumusomako nabbi Isa alayhi salaam, abamu bamuyita Jesus. Gy'ali eyo musajja wattu tamanyi Allah yamuteeka mu ggulu lyakubiri, ali eyo tamanyi eno bo bagamba basaba bayitira mu ye, naye ye tawulira, tabiwulira kubanga yali muntu nga ffe. Ekyenjawulo ekyamuliko nti yali nabbi wa Allah subhanahu wataala, naye byonna n'osaba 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 naye ye takola ki? Tawulira, kubanga muntu ali wala nnyo naawe w'osabira, era ekyo Allah teyakimuwa. Ekyogamba nti kansabe nga gwe nsaba obanga mpitira mu ye, kubanga webabeera bannabbi ab'ebyamagero abaakola ebyamagero bangi baakola ebyamagero n'okusinga ye be tugenda okulaba, n'abamu ku be tukubye amabega bangi baakola ebyamagero n'okusinga ye, naye sheitaani neewundira abantu akazigo ku muntu oyo. Naye wallahi ndayira Allah yantonda, nabbi Isa oba Jesus bangi bagamba nti kati bamulinze akomewo abatwale, naye ekyaddala kiri nti agenda kukomawo nga Allah watusuubiza mu Qur'an, nga takomyewo nga nabbi. Tagenda kukomawo nga nabbi kubanga bannabbi baggwayo,
ate naye ekisanyi kye kyaliwo ate kyaggwawo ate Allah bwe yamusindikira baali balala baalina kika ky'abantu bawulengera Allah bwe yasindika nabbi Hudu mu bantu ba Adi bwe yasindika nabbi Swalehe mu bantu ba Thamudu ne bannabbi abalala nga bwetugenda obbalaba kati nio naye Allah yamusindika mu baki ba Isirayiri strictly bokka naye shaitani newundira abantu akazigo nebalaga nti ono ye mwana wa Katonda olwabyamagero era bwe tuba tulina okukola ki okutambulirako ffenna mukwano gwange kiri nti nedda nabbi Allah gwe yasindikira ensi yonna yono ow'enkomerero kuba ye yali aggalawo byonna ntegereka bulungi mukwano gwange akati gwe yinza ogamba nti niwe mansaba nensabira mu linnya lye nfuna kyensabye ye kubanga Allah akugondezza huwa rahman arrahim ye musaasizi asaasira oyo yenna amukkiriza n'atamukkiriza ku nsi kuno ate era ye musaasizi agenda okusaasira yekka eyamukkiriza oluvannyuma lw'okumugyama obulamu n'amugya mu nsi eno zibuka amaaso naye nabbi Isa alaihi ssalaam agenda kujja ku nsi kuno n'abo abadde bamulinze bamwegaane bagambe nti si y'oyo si y'oyo ffe gwe tumanyi mulala kulwaki kubanga waliwo vidiyozi eziriwo kati ziraga ekifaananyi eky'omuntu owa bulijjo mulya mmere nga bano era aba bulijjo abaakolamu vidiyozi ne bakola firimusi kati gwe bamanyi tebamanyi oli era bagenda kumwegaana nga bwe bali nti bawakanyi era bagenda kumuwakanya bagambe nti nedda si y'ono kubanga agenda kujja n'obulungamu obwomubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yagenderako era bwe yalekawo Allah bagenda omukomerezaawo era ekyewuunyisa agenda kukomererawo ate ekyewuunyisa nti bali abakulembera okubuza abantu bano gye bawangaalira we wali omuzikiti mwagenda okutuukira era omuzikiti ogwo agenda kutuuka ng'obudde bwa kumakya ku swalaati fajiri oba swala ey'okumakya eya subuhi yagenda n'okukulembera imaamu agenda muwa omuzindaalo yaba akulembera abantu bano bonna abayimiridde mu swala kubanga imaamu ajja mulabako obubonero imaamu alibeerawo mu kaseera ako agenda mulabako obubonero obwo Allahu subhanahu wataala bwayogera bwagenda okuddiramu era yagenda okusaaza abantu eswala ya fajiri oba eya subuhi oluvannyuma awo alyoke ate atandika okutalaga n'okumaliriza ebyo byatamaliriza kigambibwa omwali n'okuwasa n'okuzaala teyabikola nebyagenda bikola biidhinillah tuzibuke amaaso mikwano gyange va mu kukkiriza bukkiriza kubanga olaba waliyo emirembe waliyo ebitakkaluubiriza bw'ogamba nti weero njagenda nsabe nkube ku kidongo endongo sikyagenda mu siriki eriruddawa nti kati eri mu kyaki njagenda nnyimbira eyo kuba mbeera ku bulungamu nedda sheitaani ewunda ekirungi n'ekifuula ekibi ate ekibi n'ekisembeza mu kutegeerako nti kyekirungi zibuka amaaso mukwano gwange tujja genda mpola mpola awo just njagadde kusemberako kwongera kukutangazaako katini naye nga ku musomo gwaffe chapte eyo ejja kubeera yabiri ndowooza nga munnya biidhini tabaraka wataala tuli ku chapte ya mukaaga naye eyabiri munnya bwetujja okulabiraku nabbi Isa alaihi ssalaam biidhini tabaraka wataala kale mukwano gwange ow'ekitiibwa nyongera kubeera nga nkuzibula maaso kubanga tumanyi Allah ayinza okubanga tagenda kukugerera gwe kutuuka ku chapter eyabiri mu omukaaga ng'ogenda kukoma ku eno ey'omukaaga amini ku chapter eyabiri mu nnya ng'ogenda kukoma ku eno ey'omukaaga oba okumi ku y'ekkumi Allah akujjululiraawo kati kino oba okitegedde eno n'ogamba kati ke kaseera kankyuse banaagenda okutuukayo nga nze nkyusizza kyekisinga obulungi gy'oli mukwano gwange olwaliro katukome wano munansonyiwa okuwanvuwa ennyo naye njagadde nyongere okubeera nga nkutangazako ku nsonga eyo guno gwe musomo gwaffe zibuka amaaso nkwagaliza akaseera kalungi nze munnaakwagaliza ebirungi era atasuubirayo kusasulwa kuva gy'oli ekirungi okugyako okuva eri Allahu subhanahu wataala
kwecho chema nkutuusizzaako biidhin tabaraka wataala. Nkwagaliza akaseera kalungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.